Ebi kumine yukumbi yaba ntubake denkumba natali mkweta mkuziki yaliko senkakalo china cha DPM. Dr. Paul Kawanga Semogeririm. Oksa kuteke doki sa uchagaye. Nga kukule midwa msituru chukole episkopi Dr. Anthony Ziwa. E langa ipesumba ziri china mchena nga imbuwa kusaba sumba. Wesa ze kuli liyaka mpola polo Semogeririm. Kweta vya kawa kumwa kumwa menti menga bachi kilidwa katikilu cha hospital maiga. Nga yuga menti ya wakati chikidwa sa minister. Robina Nabanja. Mkikiza doktazi wa yukide kubirinyo mungi nsemogiri vya kuli ndigwanga. Kuwabade msajia mwesimbo echo kula bila uko. Ilaba ntumi gide kuli ukula abie. Asiga dide chitangara elivane. E chitangara echo. Chira ambise noku sikiriza wafubuka okukole lila emirembe. Ya kuli lechi minachi ni upirubadi chakula nsinta mwa kami ntumi nza wadu wanja ulu mkwanga lionam. Ilaba mkikide kebi ntubi enje. Tukunganye olwaleero. Nga tusibula omusajja ow'enjawulo. Omusajja buli omu ku ffe gwakungubagira mu ngeri eyiye. Abalala bakungubagira omusomesa waabwe. Bakungubagira ekyokulabirako. Yina mwandu gyemanyima n'amatuufu Semogerere. Agambye nti bbati yali musirikale n'olwekyo abadde. Teyeeta agambye nti byantatu n'olwekyo. Abe teyeeta akumukubira mizinga. Naye mpulirayo. Abatakulu omutwe bwate tugenda kubaki mizinga naye nze singa muze mmwe sandi gikubye kubanga omwami wange tayagala mungu katikiro kya hospital maiga yeetisa obubaka bwasabasijja kabaka n'obubwe kabaka asasidde abaluganda emikono olw'okubibwako Semogerere kubabadde musajja w'omugaso eri siggwanga ly'okwabula ne Buganda. Ensi yonna etendereza Paulo Kawanga Semogerere olw'okuba mu bulamu bwe bwonna abadde akola ekyo ky'ayogera. Yemayigasi y'abantu kumi okutwala ebyobufuzi ng'omuzannyo ng'ate bitwalira mu bulamu bw'abantu. Ebyobufuzi si kazannyo kuba bwe biba ebikyamu abantu bafa. Abantu baavuwala obutabanguko tebuggwawo. Tekasobola kuba kazannyo. Yesa minisiru bina nabanyi yetisu baka wa presidenti. Nga sisi kujinyo rwache mgeni Semogerere azikidwa. Mubitibu vye guanga. Owe chitibwa. Ya ine chitibwa che. Yaliko prime minister. Era expenses onna. Government yes tute. Emilioni bibiri asatu mukaga. Mwe mituwarana. Government yes wade da family. Agamini tawade msajia wa chitibwa. Nga adia liku mikuwa saa minister. Nga chimuka katoa kumukubile mzingo kusinzira. Usemateka. Orunakuru wa jo tuwali tuogede gun salute. Satu. Na ye eteka ligamba atuse kulevo. Ya prime minister bamu wa gun salute. Kumina msambu. Asabu ndia waga mtisimo kiti ya wewe mdali. Ngukura nindi kwanga. Ero mdali gwe. Baguita Golden Jubilee enamba yago eri lukumi asatu mosafu. Mubaka wepresidenti yogedde ku ngeri ya sinkana w'omugenzi okubana yalekebwa ekibiina ekya DPM. Starting with 1961 I was an active DP sympathizer at Intare School. Ayogedde ku ndagaano yakolebwa wakati wa DP ne UPC. Nti erubi okutwala eggwanga maaso era se n'ebibiina ebirala mabigateko. Recently we reached an agreement with DP and UPC. The NRM is always ready to dialogue with other political forces. Awadde yamukuka bukadde 22 zakwasiza namwandu. Namwena maniwe muri era mwe bali okujja. Nzikiriza obugambo bwanjogere bwa kwebaza. Ku ssaawa 12 gwa Semogerere. Ng'otwaliddwa okuziikibwa ng'olekeddwako aba DP nga bambadde laanyi z'ekibiina wamu ne poliisi. Ono Paulo Kawanga Semogerere tumukwasa omukama amutuuse mu ddembe lye. Ayi mukama muwe ekiwummulo ekitaggwaawo. Bamukubidde emizinga 17 ng'akabonero ak'okumusiibula. Disani mutiaba ne Godfrey Sepi je bakusakide gule lino.